Wana avaini wagamba President Museveni agende ngumuniongo. Mwe mutushaisi za government ya mwe. Mwe mutushaisi za President Museveni. Mudiringa na abagaga wafu mbale seba inaina. Mudiringa na abagaga. Abagaga wakulira federation ni ateni mbauliza. Olutalo lwa TikTokers bavuddeyo bakambwe nnyo. Kyeki batabudde ba TikTokers. Salimu Saleh yatandise okukwata ba TikTokers abayinamu ku maanyi ng'abatwala eggulu ng'abasimba ensimbi ezitalinaako mbalirira. Gwe wakuzuula nti oli TikTok oyinamu ku maanyi nga bakwatayo miliyoni bbiri nga bazikuwa genda okalakate abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Waliwo bannaffe abamu nga bo bagamba nti ffe tuli ba TikTokers ab'amaanyi naye tebannatuwa. Kyokka waliwo bwe twawulidde nga bo babawadde naye ate nga tebalina nnyo maanyi. Ebigambo bavuddewo bubi nnyo n'abakulu bano engeri gye basaasanyamu ensimbi. Ebigambo bingi njagala obyewulirireko byatandise bitya. Mugenda kulya sente zammwe muzirye mwekka temuteekamu mannya gange. Wabula sente ya Salimu Saleh yantameye talina value. Adiringa n'abantu abakyamu naleka abantu abalimu omulamu. Omuntu azze kukusaba essente obuwo tosooka n'ombuuza peegi yo eyiwa ya TikTok agw'olyagala ssente. Takolerangako wadde President Museveni wadde NFDM tabeerangako mu byafuzi naye akuggyeko muwadde miliyoni bbiri bwe tomubuuza zaaki. Bwe tolina kyakukozesa ssente genda ku byalo ogabe ssente bagulire eminyu n'essukaali bategeere nti waliko kimugattako ku ggwanga. Okutta abantu bawadde miliyoni bbiri obuwungu n'obuwumbi siwali kibakola. Mudiringa n'abagaga bavu mbale se bali eri babonaabona. Bana avaye ne bagamba President Museveni agende ngumuniongo. Mwe mutushaisi za government ya mwe. Mwe mutushaisi za President Museveni. Mudiringa n'abagaga bavu mbale se bayinaina. Mudiringa n'abagaga. Abagaga bakulira federation ateni mbauliza ateni mbauliza sente ni badamu ni baziri ya mtazige rondola. Abantu bali wano bali wanide President Museveni. Bagande President Museveni nga sibasubira mwe wade nechintu nechimu okulowooza nti bali funamu ne President Museveni. Numudamu numugendo wa Salimu Saleh numujayo sente numukosa amanya gabo nga federation nga sibaye kibagenda okufuna wade nechikumi. Numudamu numujja ntuulira nti mufunye sente nga mukozesa n'amanya gaffe. Kiruma nnyo mulekerawo okukonkonya abantu nga mba nafuya. Mwe mugenda okuleetera gavumenti ya Museveni egwa wansi ku ttaka lwakuba mudiringa n'abantu abakyamu nimuleka abantu abalina amakulu. Waliko omuntu gw'olaba n'ogamba nti ono omuntu bw'aba akozesa federation ayinza okugattako. Bonna ababadde wa Salimu Saleh bakanudde maaso banyonya byabo baagala kulya. Mulese abantu abalina omukalo amakulu abasobola okugatta ku ggwanga, abasobola okugatta ku TikTokers, muli omudiringa n'emiyayo. Soko checkinga peji y'omwana yali yakujja kwagamba nti ayagala ssente agenda kuzikozesa ki. Bawandika abantu amanya gabo gali eyo. Teri muntu ali eyo ali eyo amanyi nti waliko ekigenda maaso. Teri message wadde tatugendangako mu gurupu eraga nti bagenda kufuna ssente. Mugenda kukwata obuwungu biliyoni bitaano muzibaweereze era sitiiri muba mulinga abawandiise ku mazzi. Abantu mubaweereze ssente zibaganyirwemu naye mudiringa n'abantu abakyamu muleka abantu abalinamu omulama. Suspect musajja abadde alwanira President Museveni n'essaawa yakati. Oyo omuvubuka asobola okuyimira mu federation tugamba nti yes ayinza ogitambuza. Tuina omuvubuka Jobless. Tuina omuvubuka mu Western nkunda baana. Yavuddeko n'akola essomero lya yogata abaana bali kusoma. Ye Miss TikToker waffe. Abe basajja mulina okudiringa nabo abasobola okutambuza TikTokers mu maaso. Muli wano muli kudiringa ne ba Dr. Sefuka basiba bamwawula wano batunyampira bakola bino ebitali mu makulu. President Museveni ekigenda okuteeka wansi odiringa n'abantu abakyamu n'oleka abantu abalina omulamwa. Mudiringe n'obwana buno obuli obulwanira President Museveni obutafuna wadde data mu government ya Museveni ate nga ssente weeri. Muduse n'abafulanka abawo balina kibegatako bafulu figa. Nimuleka abantu abo wansi. Amanya gabo mwagatwala mu federation okuliirako ssente simwagala kubaweereza. Abaana bali wano bawandikisa amanya gabo bonna bali eyo. Mugenda kuzifuna era muzirye basigale nga balwanira President Museveni. Mulekerawo okweyagaliza miziina mmwe mulekerawo okweyagaliza. Salimu Saleh tunula mu nsonga eno kwata suspect Jobless nkunda bana from Western. Bebantu abasobola okuyimirira mu federation eyo n'obanga oyagala kuteekayo ekintu ekinagatta abantu. Mukama bankumire mbaagala nnyo.